n'ewobala. Mu disitulikiti ya Kiruhura mu bugwanjuba bwa Uganda gye twasanze Monica Katabazi enyumiriza ennyo mu mulimu gw'okulunda ente. Ono alunda ente nyankole era bw'aba anyumya ebikwata ku mulimu guno alagira ddala nti kyakola akyagala. Olaba omuntu bw'ogenda okukola n'okulira ku kintu kyo oba omanyi okubeera nakyo. Kati zino ennyankole zino ze tubeera nazo omuntu agenda okuzaalibwa n'osanga nga weeziri naye nga z'otegeera bulungi nnyo. Ekyasinga okwagazisa Monica okulunda ente z'ekika kino kwe kuba nti nnyangu nnyo okulunda. Nazaagalako tezirina mirimu mingi. Kale emirimu ne bw'ebeeramu naye tebeera ng'eno eyanzungu. Ategeezezza nti ente ekika kino zirina enjawulo nnene naddala bw'ogeraageranya n'ebika by'ente ebirala. Kubanga zo zirinamu ebintu bingi ebizivaamu ebirungi. Tezitwala tobeera na bakozi bangi ne bw'obeera n'omu abeera azirunda. Ente ekika kino zeetaaga ettaka nga ddene kubanga zitambula nnyo. Ziba zaagala zitambulire walako zibeere nga zitambula zenyanko tezifaayo ne bwe ziba zitambula mayiro namba oba bbiri tezifaayo naye kati ne bw'obeera n'etono zibeeramu era kubanga zidda eno ne zidda eno olunaku nelukola ki. Monica atubuulidde ekyama kyakozesa okulaba ng'ente ze zikula bulungi. Olaba bw'obeera nga tozikama nga tebazikama nnyo bwe ziba nga zizaakazaalibwa ozirekamu bw'ebeera ng'ebeera ne maama waayo neyonka nnyo awo esavuwala mangu n'olaba kale nga emezi 9-10 era ogitunda. Monica agamba nti ente zino zirina emigaso mingi bw'ogeraageranya n'endala. Kati olaba amata g'enzungu gabeera amazzi oba simanyi kubanga zinywa nnyo amazzi. Ekyo sikimanyi naye z'ennyankole zibeera n'amata nga makwafu ate nga galimu akasukaali nga gawoomerera. Bw'atuuse okubawoomerwa yogati oba bongo agamba nti ente ennyankole zeekansa mu kino so nga n'akatale bw'oba oyagadde okuzitunda weekali. Gano ag'ennyankole gabeera nga galina yogati omulungi ate nga mukwafu naye kati oli ow'enzungu ne bw'omukale ne bw'omuteekamu n'olaba omuntu ne bw'abeera ng'amanyi okugikola naye n'enkola eyange ey'ente z'ennyankole tezisobola kufaanagana. Eri ebeera nungi era yerebeeramu kali akawoomera ke ngugambye agalimu kali akasukaali ne bw'oba nga totaddeemu ki sukaali oba onywa. Era agamba nti ng'etteeka buli mwaka atunda ente zitaka wansi wa 50 ekitegeeza nti buli mwaka ayingiza obukadde obusoba mwataano. Kati bw'otunda 5 obeera nga 5 million n'okusingako kubanga buli nte yonna bw'oba ogibalidde 1,200,000 awo oba ofunamu 5 million. Kati 5 million n'ozikozesa famire yo. Okusinziira ku Monica ente zino tezimulaga kwatibwa bulwadde so nga agamba ne wekiba kibaddewo eddagala lyazo teriri ku buseere. Teziteera nnyo okulwala nga zino ez'enzungu teziteera naye kale of course zibeeramu n'egundi n'obulwadde n'oziteekamu n'eddagala. Ente endala ezirundibwa mu bitundu bya Uganda ebirala zitera okukosebwa akasana ennyo naye Monica atutegeeza nti ente ekika kino ne mukyeya kasita zinywa tezirina buzibu. Omusana ne bwegubeerawo bwe zibeera nga zirina amazzi agabeerawo gataggwawo awo ziba ziri nungi nnyo tezikyukako n'olaba kale nga ne bwe zikogga oba ne zikenderako mu sayizi tezibeera mbi. Ono alina ebintu bingi byafunye mu kulunda ente zino. Zisomeseza zitulabiridde ogyamu bingi kubanga kati kye tujjemu ndowooza nga bw'olaba kati nga bwe ndi wano kubanga lwezo ente singa tezibeerawo sandibaddewo. Kyokka kino tekitegeeza nti wali kusoomoozebwa kwasanze. Kati nga paaka gy'olaba eno kubanga nze ndi neiba wa paaka kati ebisolo bijja nebiri obusubi ne bugwawo n'obeeraawo nga tolina nakyakukola ate gwe toyingirayo bw'oyingirayo bakukwata kati ebyo byebizibu bye tulaba. Monica ategeeza nti ekizibu ekira kyasinga okusanga ky'ekyokuba nga alinaanye eddundo ly'ebisolo eyitibwa lekemburo ng'ebisolo ng'entulege n'empala zivaayo ne ziriira wano aye ne zifuka ku muddo ng'omusolo gwabyo guwunya nnyo olwo kiremesa ente okulya omuddo ogwo kubanga guba guwunya. Guzebura weefuka ente tesobola okulyawo eba etyawo kubanga guli omusolo guba guwunya.
Engeri Monica gy'ayagalamu omulimu gwe esobola okukuwa amaanyi nti bwewe waayo osobola okubaako ky'ofuna. Ivan Kimuli Kigozi, NTV.